ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwaka gwa 2022 ababaka abatuula ku kakiiko akakulembera Paalamenti okuli eyali akulira oludda oluvuganya Mathias Mpuuga, Solomon Sirwanyi, Prosia Kampulira Mbabazi ne Esther Foyochan baatuula mu yafeesi ya Speaker Anita Among ne beeyisiza ensimbi ze bayita ez'akasiimo olw'omulimu omulungi gwe baali bakoledde olukiiko lw'eggwanga. Mu lukiiko luno mwalimu ne kiraaka wa Paalamenti Adolf Mwesigye wamu n'omumyuka we Henry Yoweri Wayiswa, Gatako Powa Bwire, munnamateeka wa Paalamenti Snank Cherotich n'abalala. Olukiiko lwasiima okweyali akulira oludda oluvuganya mu Paalamenti obukadde bw'eza kuno bitaano, olw'obukadde obulala bina ne zigabanyizibwa mu bakkamiiso n'abalala abasatu. Bino byonna ensi yabitegeerera ku mukutu gwa X ng'abagukozesa baguddewo kakuyegewo okufungula Paalamenti y'eggwanga. Era wano enjawukana ya Mpuuga n'ekibiina kye kinnupu we yatandikira nga bamulagidde okuzzaayo akavangata. Munnansi Daniel Bwire yalaba ebintu bituuse wano, ye kwe kutwala akakiiko ka bakkamiisona mu mbuga z'amateeka ng'abalanga okwegabanya omusimbi mu ngeri etagoberera yadde akawaayiro k'etteeka. Mu mpaaba ye Wabwire yakirambika nti akawumbi akamu obukadde 7 abakulu bano ze baawuuta kwali kuyisa lugayu mu mateeka n'okukozesa obubi obuyinza bwe balina nga yali ayagala kkooti bakake bazize zikole ebintu ebirala. Newankubadde nga mu kuzeegabanya bazinyigiriza mu mbalirira yaabwe ey'omwaka 2023-2024. Leero omulamuzi Douglas Singiza asazeewo eggoyo mu wabutwali yasalirawo ebubiro n'akawangamula nti ensimbi zino zaali zirambikiddwa bulungi mu bbago ly'etteeka erirungamya engabana y'embalirira y'eggwanga erimanyikiddwa nga Appropriation Bill nga kiraga nti kaali kasiimo era ne minisita w'ebyensimbi n'aziraba n'atazinyegako. Kyokka omulamuzi mu nsala ye ategeezezza nti tekyali kya bwenkanya ababaka bano okugattika akasiimo n'ensimbi entongole ezibaweebwa nga bawummula obukulu buno ng'akirabye nga kweyagaliza na kwagala kukaliza nsawo ya ggwanga. Ono era akizudde nga kiraaka wa Paalamenti Adolf Mwesigye bwe yakola ensobi ennene okuleka bano beegabira akasiimo kano mu lukiiko ye kennyini mwe yalina okubagaanira ng'alagidde ateekerateekera minisitule y'ebyensimbi Ramadhan Gobi ono amugolola ettumbo obutasukka myezi 12. Singiza yeewuunyizza abakulembeze abanyumirwa okwekkusa bokka buli kaseera bw'atyo n'awabula Ssaabawolereza asabe bakama be batondewo akakiiko akalungamya ensasula y'abakozi ba gavumenti ne bannabyabufuzi. Singiza afundikidde agamba nti munnabyabufuzi okufuna akasiimo nga kano kyanirizibwa wabula tekissa akazito ku nsawo y'eggwanga. Okusalawo kwa kkooti eno kulinga okwongedde ku lusozi Gambalagala omubaka w'erw'emiyaga Fyodo Ssekikubo lw'alina okuwalampa okuleetera Paalamenti okuggyamu abaana bano obwesige ng'embeera yandifuuka kalyabuguga ng'owoobusa ataterekera bugenyi.